Ataba chala mwemu manyo kusinda. Wena no siiriza. Wena no nyumirwa. No laganga chintu chigenda maso. O chinyumirwa. Buli chintu chitambula bulungi. Auntie siya kakati gamba. Time all over the Sibobela msenge no sinda kuleke kubanga. Auntie kakati sinda ngechiku sindi saa. Chiri genuine. Mulekina wabite kama olu janja. Omwami ya weto omugonga manyinze wano wendi we wano. Wenkona wano. Aline nkaba jakaba mwenyu. Aline nyimba jayimba mu. Tambuze mirimu. Kakati all of a sudden. Maybe ne medok sasuri abana school fees oba awabyeko nabako bano mususpectinga oba gwe kenyini no gendo okemebwa ngo muchala no lyoko gamba all of a sudden nti omusajja tamalaako nga tochimanyi bulungi nti all the while omwadde communication eraga nti everything is well.